Kaakati eno ye paati 16 eya Awusigalo ono. Kano katundu ka 16. Awusigalo mukimanyi nti azanyira boosi we ku buntu ku mutwe, amuzanyira buzanyizi ku bwongo. Awusigalo alina ekintu kyasirikidde kyatayagala kugamba boosi we. Yasooka n'amugamba nti Semaka yamukozesa era ye taata w'omwana mu kusooka. Kyokka Awusigalo n'ajja n'atandika okukyusa emboozi ng'agamba nti ate omusamize yamugamba bw'ate simanya ajjamu engoye, bw'ate ajjamu akaleega, bw'ate ajjamu sikaati. Kakati boosi agenza okugattagattamu ng'alabira ddala omwana ono amuyise n'amuyise eri, tamubuulira kinyuzi kyennyini nnyini taata w'omwana y'ani. Kubanga boosi kyasinga okwagala okumanya ani taata w'omwana. Kaakati boosi asazeewo, madaamu asazeewo n'agamba kaamuggyeko omwana. Omwana ono atiisikondoza bamutwale ku DNA bamukebere. Awusigalo aganye okwogera taata w'omwana. Ekifo ky'ogamba nti taata w'omwana ye gundi kubanga ateeka okuba nga amumanyi. Oba Semaka yamutiisatiisa n'amugamba nti toyogera, teri amanyi. Awusigalo azanyira buzanyizi ndowooza ku mutwe gwani? Ku mutwe gwa boosi we. Naye omukazi agamba nti gwe muwala gw'enkooye okunzannyirako, kankwate omwana ono mukuggyeko, omwana tumutwale. Ate n'omwana ono bagenda mutwala ku musaayi. Omwana balina okumukebera ndaga butonde. Asobola okuba nga wa Semaka nga Awusigalo ono atya kwogera ng'amanyi nti boosi wayinza okumukola ekintu oba kiki. Nze nabagambira okuva dde wano ndi ttiimu boosi kubanga omukyalo ono obuntu bulamu bw'ayolesezza eri Awusigalo ono teri mukazi abulina. Omukyalo ono ayolesezza obuntu bulamu, ensonga zino azikutte nga kintu kikazi. Tamutaddeeko mbeera, tamutulugunyiza, tamukubye wabula Awusigalo omubuuzizza bulungi naye Awusigalo aganya alabika okwogera amazima, aganya okuvamu ekigambo nti taata w'omwana ye gundi. Kakati omwana bamumuggyeko, omwana bamututte. Kati ate Awusigalo bamuggyako omwana oyo agenda kutwalibwa, omwana bajja kumukebera ndowooza ndaga butonde. Naye waliwo possibility ey'okuba nti omwana ono oba wa Semaka, Awusigalo ng'atidde kwogera mazima kubanga naffe ffennyini nnyini atubuzaabulizaamu kati. Naffe abalabi Awusigalo atufudde kati badongo. Nnyabo Awusigalo lwaki ssebo naffe otufuula abadongo? Kwegamba otukutte kakota, otuliko otwetoolooza otuzze eri tugamba tubulire taata w'omwana okyagaanye. Awusigalo ojja kwogera n'osaaga omwana waani. Wamma abagamba nti omwana ono bamutwale ku DNA mukomentinge mu comment section twagala DNA. Twagala DNA mukomentinge mu comment section. Video yiyo nga Awusigalo bamuggyako omwana. Gimpereka like. Namala okugyamu akaleega nagenda okulaba nga nsemberedde omuntu abadde eri ng'ali kumpi nange. Kati we najjamu akaleega n'asembera n'ankuba akaama. Nagamba atya? Yaŋŋamba sireekaana. Nga mulimu babiri. Bannange bamikwano emboozi y'ono omwana omuwala tugiyigireko. Tetumujajinga wabula tugiyigireko. Abasawo abo Abaganda abamu si balungi. Sigamba nti bonna. Abaagala emboozi yonna eri ku YouTube. Genda mu bayo yange, genda ku YouTube owookinge emboozi y'omwana omuwala ono yonna. Muwala muyaaye bakyayamaani banna abakyala bonna ku kyalo tubasombye tubamazeeyo. Tujje wano eno atunyumiza yasooka anko. Yasooka anko ate omusamize ebibozi by'omusamize tebiggona. Omuwala muyaaye kyendabye. Nze kyendaba tumuggyeko omwana, tumuggyeko omwana agende yekka waba wakugenda. Nnyabo ogenda tambula ogende wekka watya ng'omwana wa maka gano eno. Lwaki toyogera mazima? Abantu abakulu bonna ekyalo kiweddeyo toyagala kwogera mazima kati leeta wano omwana nze kyendaba. Nedda tugenda kuggyako omwana lwaki oli muyaaye? Olwaleero tetuva wano eno woototubuulira tukuggyako mwana. Ensonga za Awusigalo zeezo zikyakutte wansi ne waggulu. Gwe ono Awusigalo yenna amubalira mugezi.
eyamubalira ekintu kino kyonna kyonna mugezi mugezi amubalira yamugamba ate munange abaana we bati munange basirika omwana bw'ati asobola okukola ekintu n'omubuuza n'akutunuulira n'omubuuza n'asirika naye nze nabagambirawo nti ndi ttiimu boosi nze ndi ttiimu boosi kubanga olwo lukwesikwesi lwe bali baagala okukola olw'okumubbako amaka ge n'okumutwalako bbaawe mbu bamuzaalire omwana omulenzi omusajja simanya yayitike agobe mukazi we nze ndi ttiimu boosi awusigalo kale kituufu naye anoonya future ayagala kubeera bulungi naye ayagala kubeera bulungi mu budde obukyamu mu kifo ekikyamu mu kaseera akakyamu awusigalo oli mwana muto okyasobola okufuna omusajja asobola okukwagala wabula olina kwekwata bulungi kuba kati ozaddeko omusajja alina okwagala omukazi azaddeko omukazi olina okuba nga weekutte bulungi ng'oli mukozi ate ng'olina ky'ogattako nkubuulira mazima naye mulekerawo ba awusigala okubeera awo ne mutandika okwagala obulamu bwammwe obulungi ate nga mubugeraageranya ku ki mubugeraageranyiza ku maka ga babboosi bammwe biba tebijja kukola lwaki mugeraageranya obulamu lwaki mugeraageranya future yammwe ennungi ku babboosi bammwe oba okitegeera nedda kiba tekijja kukola okitegera ekintu ekyo kakati ono awusigaalo ekitegeeza atudingisa budingisa ekituufu akimanyi ne taata w'omwana amumanyi naye atudingisa budingisa atuze n'atuzza eri atugamba kino atugamba kiri tatugamba nti omusamize yakola bw'ati wamu ne banangama musooke mulabe awusigaalo tatugamba nti omusamize yakola bw'ati nti yangira bw'ati wabula agamba kimu nti omusamize yanzigyamu engoye mbusimanye yanzigyamu biki omwana waani twagala kumanya omwana waani kyetwagala okumanya kyokka twagala kumanya kirala omwana waani kyokka kyetwagala okumanya omwana waani omwana wa Ssemaka oba omwana kale wa musamize tukimanye tumanye nti omwana ono yeetaaga genda ku DNA wabula sijja kulimba tujja kubeera wano nga ye awusigala alina ekintu kyatya kyakukulidde kyatayagala kwogera nga muli alaba nti waanaakyogera kiyinza okuvaamu obuki kiyinza okuvaamu obuzibu oba okitegeera ekintu ekyo so n'olwekyo awusigala wandibadde ssebo otuyamba n'otugamba taata w'omwana omutuufu ne tumumanya ne tumutegeera okitegeera ekintu ekyo naye awusigala otayogera aganya okutugamba taata w'omwana atudingisa mbw ate omusamize yakola bw'ati ate simanya bw'ati ne bw'ati lwaki awusigala otudingisa kakati omwana bamumuggyeko omwana bamutwale omwana bamumuggyeko bamutwale okitegeera ekintu ekyo so n'olwekyo ensonga kati bwezito bwe ziyimiridde katulabe omwana ono bwe banaamutwala ku DNA amawulire agavaayo ganaaba gatya lwakuba nti bw'azuuka nti si wa Ssemaka waliwo n'ensonga okuba nti awusigala ono alina n'obulenzi obubadde apepeya nabo ku kyalo kisoboka ebyewuunyisa ku awusigala ono nno bikyajja bingi ebyewuunyisa ku awusigala ono bikyajja ate nga bingi nga biyitirivu kye muba mukola kiri ekintu eki musibe ebbiri mwenyweze ebijja bingi biyitirivu wakati ate kati boosi anyiize okitegeera ekintu ekyo boosi anyiize ozannya n'okuzannya ffe weetuli okuba nti tulaba buli kimu weetuli okwetegereza ensonga weetuli okuzisensula tetulina buzibu ffe buli kimu ekituukawo nze ngenda kuba nkibaleetera ensonga buli siteepu gye zigendako nga nze nzibasunsulira nzibaleetera okitegeera ekintu ekyo nga nze nzibaleetera nzibasunsulira wakati we tulaga wo kati wayinza okunyuma kasatu naafuna ka DNA naye Ssemaka anakkiriza okukola DNA Ssemaka anakkiriza okukola DNA
Semaka anakkiriza okukola DNA. Anyway, ffe bwe tuli katulinde. Wabula nnyongera okubajjukiza nti CEO Michael Airport Pickup bwe tuli okuba nti tukutambuza ge wenna akomawo okuva yona gy'ovudde ku bweru, osobola okuba nti ate onkoonako ne tuba nga ate tutambulira ddala wamu. Osobola okuba nti ate onkoonako ne tuba nga ate ensonga munange tuzikwasaganya buki? Tuzikwasaganya bulungi. Oba okitegeera n'enkuvuga n'enkutwala wonna w'ojagala okuba nti ate ogenda. So mbaagala nnyo mwenna baganda bange abeekumira ku mukutu we basubscribinga, abalikinga, abasharinga, abakomentinga, mbaagala nnyo nnyini ddala. Mweyongere okusubscribinga ate munange tube nga tutambulira ddala wamu. Musubscribinge tube nga tutambulira ddala wamu, tube nga ate ensonga tuzikwasaganya bukwakku. Ky'oba okola kiki? Just gwekona mu kagambo subscribe kwolaba ku screen yaawo ng'olaba video. Bw'omala okona mu kagambo kona mu kade. Akadawo kajja kuleeta ebigambo personalize, just kajjeemu kateke mu all. Nti all buli notification video gye mantaddeyo ejja bulambalamba butereevu ku ssimu yo. Otherwise mbaagala nnyo. Omukama Katonda abankuumire mwenna. Abankolera obulungi obutagambika. Abankuumire nnyo nnyini ddala. Tutambule ate tutambule bulungi era tutambule ffenna. So mubeere bulungi, mweraba. Mbaagala nnyo. Peace and love. Awu sigalo nkuyisa emirundi emeka. Totuzannyirako.